Ku makya ga leero, abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu wonna mu ggwanga abasoba mu 83 bakedde kweyiwa mu bifo mwe bagenda okukolera ebigezo byabwe eby'akamalirizo. Mu masomero agasinga, abayizi n'abasomesa ssaako n'abasikawutu enkoko baagikutte mumwa era ebigezo bigenze okutuuka nga beetegese dda. Abayizi bonna bayisiddwa mu kkeberebwa era zibadde zikunukkiriza okwera essaawa 3 ez'okumakya, bwe batyo ne bayingira okutandika okuwandiika ekibuuzo kyabwe kisoose eky'okubala. Abasomesa abamu be twogedde nabo batubuulidde nti yadde nga babaddewo okusomooza kwa ssennyiga omukambwe ssaako ne Ebola, naye basobodde okusomesa abayizi era bayina essuubi nti bagenda kuyita. Twalina COVID before ate gye tumalidde tumaliriza na Ebola, naye wakati mu kusomoozebwa kwonna tukoze ekisoboka, tukwataganye bulungi n'abazadde n'abaana baffe, ne tuteekateeka abaana mu ngeri yesaanidde era tusuubira nti tuli bawanguzi. Ebibuuzo bino tunabisiramu nga buli mwana asobodde okukola first grade. Naye omunaana abaana bano ba refugee abaana obabeera batambula bava eno badde eno olusi baddayo mu nsi zaabwe. Kati abaana abo tetuli nabo, abamu baddayo mu nsi zaabwe, abamu baddayo mu kampu ezeewala. Mu bitundu ebimu ebigezo bituusiddwa mu budde newankubadde ng'ate waliwo ebifo ebirala we bituuse ekikeerezi. Abayizi batubuulidde bye basuubira. Nsuubi ya aggregate 4 kubanga abasomesa baffe batusomesezza bulungi. I think this time we are going to get aggregate 4, many of them. We should not be worried, we should have that confidence because I know that we are going to get our 4. Ebigezo bya peero iyo bituukidde nga ne gavumenti esazeewo okukendeeza ku lusoma luno olw'okusatu mu kaweefube w'okulwanyisa ekirwadde kya Ebola. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebisookerwako Dr. Joyce Moliku Kaduchu ategeezezza nga olusoma luno olubadde lulina okufundikirwa ng'ennaku z'omwezi 7 December kati bwe lugenda okufundikirwa ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno. Pre-primary, primary and secondary schools will close for term 3 holidays on Friday 25th November 2022. Twagala okubawa obukakafu nti tewali kinene baana bano kye bagenda kukola ki kufiirwa. Weeks ziri 2 olwedde nadde maze okukyexplainingako nti bwe twali tutandika minisita akirambise bulungi nnyo taamu zino oba mwazigenderera zaali za njawulo okusinza ku taamu bulijjo ze tubeera nazo. Weeks 14 n'ensomesa yennyini yakyukamu. Okusinziira ku Kaduchu, kino kikoleddwa okukendeeza ku nsasaanya ekirwadde kino ekyeyongedde okusasaanira mu masomero ng'era kikutte abayizi abawerako. Upon completion, children will be required to immediately return safely to their homes in a staggering manner to avoid congestion and congregating. Nti bw'otuli obulwadde buno bukosa nnyo abaana abato abali mu primary mu levezo bwezityo, abantu abakulu tebubakosa nnyo ng'abaana bato, so twabadde n'okutya okwa levezo ezo ez'owansi. Ekyokubiri nti bano bantu bakulu bw'ogamba stops kyangu amangu b'okukola ki okuzigoberera, ekitali ku baana batengere gye bazannyamu. Olunaku olw'enkya aba P7 we bakomekkereza ebigezo byabwe eby'omwaka guno 2022. Chris Malimusemakula ku Rasi TV, enjuba egoloobye.